ever okubanga mucha sobudo okulemera ku nsonga at least kati we tugenda tulabayo Uganda kati weyolekera fenna tulabayo bwezibanga ezinebitongole ebimu ebyensi yonna mu Uganda nga bitandise okuggalawo suubira ekijja nti kiyinza obutabeera kyangu nnyo kyombabuulira gwe suubira ekijja mu Uganda nti kiyinza obutaba kyangu nnyo gwe for the moment kolaba nti ebitongole by'ensi yonna yonna ebisinga bitandise okuggalawo nga n'abakozi ababibaddemu batandise okuddizibwa mu nsi zabwe gye bateekeddwa okubeera kitegeeza wabeerawo ekipulaningi bwe ekinene era gwe munna Uganda toddawo ne weebalaabala nti tewali kigenda kubeerawo just beera prepared tulina kubeera prepared ku kyonna ekigenda okujja otherwise ekijja kiyinza obutaba kyangu naye ate kyandireeta essanyu ku kaseko k'abanna Uganda naddala abo ababonaaboda naddala abo abanyigirizibwa so nja kusaba ekintu kimu gwe bwobanga obadde olina ensonga gy'okyaggusa ng'eri about struggle sigala nga tutambuza struggle bw'obanga okyali ku mulamwa ogwa struggle sigala ng'okyali ku mulamwa ogwa struggle kuba kambabuulire bangi nnyo abaatandika bangi nnyo abaali mu struggle eno abamu bajja ne balowooza nti just struggle yali yagenda kubeera ennaku bunaku egwe badde bagende bakole ebyakola naye ekintu ekitabeerangako kyangu kwe kujjako nakyemalira nakyemalira tabangako mwangu wa kujjako ekisooka nakyemalira aba ayina emmundu nakyemalira aba ayina buli kintu kyonna ekisobola okumukuumira mbuyinza kyova olaba nti bw'otunuulira badikiteeta bonna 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 ababadde mu Africa tewaliwo dikiteeta avuddeko mirembe tewaliwo dikiteeta avuddeko nga bannansi tebamaze kustruggolinga kakati amawanga gonna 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 agajjako badikiteeta musooke mugatunuulire gamujjako mu ngeri ki kitegeeza kakati naffe bannayuganda y'engeri yemu abakekujja ekkubo lyerimu lye tulina okukwata okulaba nga tweggyako Museveni okitegeera lye kkubo lyerimu lye tulina okukwata okulaba nga tweggyako Museveni nayogera ekigambo ne mbagamba nti badikiteeta abasinga master waabwe alinganga y'omu bw'otunuulira ebikolwa byabwe bye bakola almost byonna bifaanagana bw'otunuulira ebikolwa by'abadikitators bw'otunuulira ebikolwa by'abadikitators almost bifaanagana baba bayina emmundu babeera batemu babeera batta baba bakola buli kimu kyonna kyonna nyina okulaba nga beekuumira mu bukulembeze babeera babbi gwetunuulira mujjukira bulungi nnyo mu Zimbabwe Robert Mugabe weyabeererawo Robert Mugabe yali dikiteta kira kwandoza mu Africa ndoza Robert Mugabe ndoza dikiteta akyasinze naye Robert Mugabe yakola ekintu kyonna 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 ekisoboka okulaba nga yenywereza mu bukulembeze bw'eggwanga paka bannansi we bamuvaako ne bamugamba sebo fuga paka bw'olifa okitegeera naye Robert Mugabe nga bw'olaba nti kakati mu Buganda nti Museveni tebakyamwagala Robert Mugabe yagera n'akola ekintu kimu n'akwata region kati nga bw'olaba nti Museveni tebakyamwetaga Busoga n'akwata ab'e Busoga n'abawa obutwa kyekimu Robert Mugabe kiyakola mu maserengeta ga Zimbabwe n'akwata obutwa n'abuyiwa mazzi esawa zakati wetwogerera nti abazimbabwe abasinga baakomekkereza bali ku street ze South Africa nga n'abamu baazi b'amaaso olw'obutwa Robert Mugabe bwe yayiwa mazzi kakati ekyo njagala okukibagamba nti ebisusere ebisinga okujjako dikiteeta tekibeera kyangu okujjako nga tukoze kituteekeddwa okukola mbagambye kati we tulaga bannayuganda tulabawo ekijja kyo kigenda kujja ate temukyebalaba ate unavoidable kyombabuulira ekyombabuulira tekyebeereka kuba kakati bwetunulira ne Museveni essaawa za kakati Museveni takyayina kyonna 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 kiddako bw'otunulira ne statement kati Museveni zazingaakola takyayina statement gy'ayinza kuvaawo na kukola mu public takyayina statement gy'ayinza kuva kubanga akimanyi nti okuva bwe yajja mu buyinza okuva bwe yajja mbukulembeze kinana mukaaga bajjajjaffe bakitaffe bannyaffe azenga abafugira ku bulimba kakati essaawa ya kakati ekiseera kitusenga Museveni takyanana byayinza kulimba ggwanga okitegeera tayimu etuuse nga Museveni takyayina nabyayinza kugamba ggwanga nga takyayina byayinza kugamba bannayuganda nga tebikyaliwo kati abagambe ki kuba gwe omukulembeze wotuukira okugamba nti Uganda tekyayina fanica Uganda yayina ebibira mu byeddala twayina ebibira naye omukulembeze w'eggwanga watuukira okugamba nti Uganda tetukyayina fanica tugenda kutandika okuimpootinga fanica nga tumujjamba walabu
soka webuzi ani yala yechi ani yala bintu mubwala bwali yechi echi bila kibate mamwe mityo kola furniture kitegeza omukulembeze bwabatu sekwe bwabatu sene kweli esa kitegeza nibya yogera abata kya bitegera kakati Museveni byayogera takya bitegera Museveni byayogera kaiza kya bitegera musoke mwetolole statement izo nazo zinga kola statement izo nazo zakola statement izo nazo zakola ate ekirala tuli bannamukisa nnyo okubanga essaawa ya kakati ndikati Museveni we tumukutte kati tutaanse okumutementega teganti kati n'abantu ababadde bamuwa obuyambi gy'abadde ajja support munnaye kalina batandise okubumujjako ababadde bamuwa obuyambi nabo batandise okubumujjako mujjukire nti Museveni era y'omu ku mirembe gy'Obote Museveni era yatandika compromising economy y'eggwanga eyoseera Obote bye yavugiramu eggwanga ng'ayagala kuta economy y'eggwanga avumaganya Obote kati naffe kye tuli mu kkola kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti senga tutandika okutema roots ezo zonna zonna Museveni njajja akasente abamuwa sente ne tubalaga obutali bumativu ne tubalaga nti sente zemuwa Museveni okuddukanya eggwanga nti ate yazikyusa ate n'atandika okuzigulamu ebyokulwanyisa ebibonyabonya banna Uganda atandika n'atandika okuzikozesa nga tabanna Uganda kitegeeza mutandika okwekalakaasa ensonga bazuwulira we twogere essaawa za kakati World Bank yo yakivuddemu yakigaddewo n'abakozi batambule ne bagenda okitegeera n'abakozi batambudde ne bagenda emabegako ekitongole kya UN commission ekya human rights nakyo kyaggaddewo naye ekyo ekitongole ky'okuggalawo sigamanti bannayuganda faba badde bafunamu Museveni yabadde afunamu ye nga ye ekitongole ekya Human Rights Commission okuvaawo ne kiggalawo Museveni yabadde akifunamu wabula siggwe munnayuganda kubanga mugwanga Uganda twetaaga ebitongole bya Human Rights Commission gye tuyinza okuddukira for the moment senga omukulembeze w'eggwanga batukozeeko ebikolobero Museveni yavuddeyo n'agaana okuza endagaano obuja ya Human Rights Commission okitegeera naye gwe osooka webuuze kakodyo ki akabaddewo mu ekyo ekyo kya Museveni okugaana okuza endagaano ya Human Rights Commission eya UN okugiza obujja lwakuba nti mwe bannayuganda lwakuba nti ffe bannayuganda abavuddeyo twekalakaasa kulinnyira eddembe ly'obuntu mu ggwanga Uganda essaawa zino kati wetulina demonstration zo ziri mu diaspora zonna ziri about human rights okitegeera kakati bw'okompeyalinga biri ebintu ebyaliwo mabegako mu kalulu ka 2022 byonna byona byona okulinnyira eddembe ly'omuntu konna okwaliwo Museveni tayagala kiddemu kubeerawo ayagala akyunye abantu be ayagala akyunye bannansi nga tewaliwo tugenda kuddukira era bannayuganda wenjogera kino ekigambo ne bagamba nti kati yatwala olwesiridde tetulina wetugenda kuddukira mu lwaki Museveni yagaanye okuza endagaano obujja at the same time n'afulumya road map ey'okulonda akalulu ka 2026 kitegeeza nti ebyaliwo mu 2021 okulinnyirira eddembe okwaliwo mu 2021 kitegeeza nti kati Museveni agenda kwongeramu n'ebisoko kitegeeza Museveni agenda kwongeramu n'ebisoko bwe tutasituka kubaako kye tukola within this period nga ebyokulonda tebinnaba kutuuka kitegeeza eyatwalula egenda kuba esiridde ekyo mbabuulira kubanga n'ebitongole n'akasuwa ke tubaye tukyayinawo nti ge tuyinza okuddukira okulaba nga twekubira omulanga ekitongole kigenda kuba tekikyaliwo then kakati Ugandanizi kali tuli ku lwaffe nga bannansi bwe bibanga n'ebitongole ebyensi yonna ebibadde ebirina okulwanirira munnansi nga nabyo bigaddewo kitegeeza kati munnansi kati omuzannyo guzze waffe kitegeeza omupiira guzze waffe okitegeera kitegeeza omupiira guzze waffe ebyo ebitongole okubeewo ne biggalawo eyo just yabadde direct message kati munnayuganda tulina kuzuukuka ne tukola kiteekeddwa okukola eyo yabadde direct message eraga nti gwe munnayuganda oteekeddwa okusituka okole ky'okola ng'obudde tebunnaba kuyita otherwise singa tugezaako ne tukiriza Museveni ne bannabyabufuzi be baasasula ne batudda yivinga paka 2026 ekyalo 2021 kigenda kuba ate kirala nnyo ekyalo 2026 ekyalo 2021 kigenda kuba ate wasi
Urwensonga tibene nagenda kubikola nga gwe munne Uganda toyina na woyinza kuddukira nga toyina woyinza kuddukira okitegeera. So kakati gwe munna Uganda wenna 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 tosigale nga twogera yes okwogerako kulungi kubanga bwe tuva wenna twogera ebintu bineeno bangi ababiwulira naye ate n'okwogera ebigambo bino nga tukuliko bikulu ate nawe tubanga abatawaanira obwereere mukitegeera okwogera obwogezi ebikubanga abatawaanira obwereere tuba tulina okuteekako actions okitegeera tuba tulina okuteekawo actions mwe musooke mutunule ekisooka bannayuganda tetunaba kutegeera ekigambo people power kitegeeza ki what people power means naye ate waliwo ensi ezitwetolodde ate kyandibadde ekyokulabirako people power ki kitegeeza bannakenya abannakenya bo basobola okutegeera ekigambo people power ki kitegeeza naye ffe bannayuganda olw'okuba tuwanika ekikono ne tuwambala zibaleti ne tuwambala uniform ne tuwambala ki tuwoza tuba people power. People power kitegeeza maanyi g'abantu amaanyi g'abantu kyekiki amaanyi g'abantu kyekiki amaanyi g'abantu kwe kusituka ne badda ku makubo ne bandikawo obutali bumativu ku mbeera ebeera eriwo mu ggwanga Uganda abannakenya just beeyi ya bintu essaawa zino kakati yetabangudde eggwanga abannakenya kati bakyava ku street bateekawo embeera yonna okitegeera abannakenya bataddewo embeera yonna genda ku ba South Africa genda ku ba South Africa aba South Africa bataddewo embeera yonna nti bwe kijja ng'ekintu kikwata ku ggwanga lyonna nti kyetaaga munnansi okusituka tewabeerawo asigala tewabawo yadde activity yonna etambula mu ggwanga Uganda emirimu gyonna gisooka ne giyimirizibwa ne basooka ne balwanirira ensonga enkulu egenda okuyamba eggwanga ffe mu ggwanga Uganda amafuta lita y'amafuta nemala giteeka ku mutwe awo tewawo n'omu agenda kuddamu kunyega lita y'amafuta ne bwene tuuka ku 200 tewali wagenda kufuguma olw'ensonga nti bannayuganda tuli balungi nnyo okunomolayizinga buli kikyamu kyonna ekibeera kize mu Uganda buli kintu kyonna Museveni kyabalise mu ggwanga nga kikyamu tulina ekintu kyo ky'okwaniriza buli kimu oba eky'okunomolayizinga nti okukitwalira buti ebyo twabimanyiira ebyo kitegeera twabimanyiira naye esawa za kakati wetwogerera akawunga kayinza okuba tekakyagulikako emisolo giringa ng'emisolo naye gwe munnayuganda osirise tolina yadde ky'olowooza osirise tetulina yadde kyetulowooza tuli mu papa tuli mu kulwanika bikole ezo engoye zetwambala eza people power n'ebikone bitwanika obwo just bubonero obutwawula ku bantu abalala abatali bankyukakyuka obwo just bubonero obutwawulako ebibiina ebirala ebyobufuzi people power kitegeeza kusituka kulwanirira ggwanga people power kitegeeza kusituka kulwanirira ekyo ekikyamu ekitagenda bulungi mu ggwanga Uganda naye ffe ne momenti buli wetusigalaawo nga twekomoma tuli mu byakisiru buli nsonga tukitunuliza kyagulanyi sentamu bwe yavaayo n'agenda ku state square eyo kwekala kasaba meka abaagendayo buli nsonga natasi n'okuwulira yo abasiru abafuguma mbusimanyi kyagulanyi sentamu yatulimba struggle n'otunuulira bino ebivubuka ebye UK okuli kino kikimbugwe eyali azannya beti mu Uganda eyakwata omukazi Nabweru naye ali ku kyagulanyi sentamu ayasama n'otunuulira n'oyo omusajja mukulu kumpi ali myaka egizaala kyagulanyi sentamu sumanyirwa emiji ya sikintu ali mukwasamira kyagulanyi sentamu kyagulanyi atulimba struggle kyagulanyi atulimba okutugirako Museveni mwe lwaki temusobola kumuggyako Museveni Bobi Wine kikyanyalo kikyayina mwe kimutalina bannayuganda temulowooza nno kyagulanyi sentamu yagenda okutugirako Museveni excuse me kyagulanyi sentamu si yagenda okutugirako Museveni ife bannayuganda fe abagenda okugyako Museveni mwe mulowooza omuntu omwaso asobola okugyako dictator nga talina maanyi g'abantu omuntu omu ajjako dictator mmwe nga muli awo nga mutudde nze kyovalaba buli bwetunuulira omuntu nga yasamira kyagulanyi sentamu simanyi kyagulanyi sentamu yatulimba struggle simanyi kyagulanyi sentamu yatulimba struggle gwe sooka weebuze nga tunaba kuva kwasama kigambo kyosi kyagulanyi sentamu yakulimba struggle kiki kyotadde ku mmeeza ekigenda okuyamba struggle
Chicho tade kumeze chigendo kujia kwa Museveni bifanga tunawa kubayo kwa asama. Mkule meji ya sechintu. Chimbugwe. Mwechichi mutade kumeza nga chichigendo kujia kwa Museveni. Mwechichi mutade kumeza nga chigenda kuyamba kustruwa geno. Gwewe namu na Uganda. Ngogama ndi chagula nyisenta mu. Ya kulimba struggle. Kumwena mwena mwena aboga ndi chagula nyisenta mu ya kulimba struggle. Ani atuma chagula nyisenta mu tigero tujire kwa Museveni. Ani atuma chagula nyisenta mu. Ntigendo tujire kwa Museveni. Kumwena mwena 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 babawo ni mwasa mida chagula nyisenta mu. Ndi kacharimu bifana nyi. Kacharimu mazina. Sumanyi struggle si ya mazina. Sumanyi struggle kati ya foka ya mazina. Struggle ya foka ya mazina. Ani atuma chagula nyisenta mu mugundi. Mwababa nji chagula nyisenta mu kujia kwa Museveni. Ani ya batuma. Ani ya mutuma. Echidala. Wali wabala watanisoo kufuwa mbu simanyi mututameza struggle. Kasoke nkubuzi. Ani ya kuita mustruggle. Ani ya kuita mustruggle. Mufuwe mugamba. Hapa naba NUP mututameza struggle. Hapa na mututameza struggle. Soka webuzi. Ani ya kuita mustruggle. Ani ya kuwe baluwe kuita antijanguwe gate mustruggle. Ngatuna baku vayo kwa asama. Ntisimanyi mututameza struggle. Gatuna wafayo kugama anti mutamiza struggle. Ani ya kuita mstruggle. Ani ya kuwani kile baluwa anti jango mstruggle. Ani ya kuita kujia kumijo tanikuwa kukira kusonga sa struggle. Ebisele ebisi ingaba na Uganda. Tusoke nga tusoke. Ebi gambi tuogile ebimu tusoke nga tulowoze nyo. Tusoke nga tulowoze nyo kubichipi tugendo kugira. Chagula nyisenta mu. Yajja mukalulu banna Uganda fena tubera excited lirale tusanyuka nnyo nga tufunye omuntu agenda okubeera ku ludda lw'abantu era agenda okustandinga ku mazima. Kyagula nnyi senta mu bamubba akalulu banna Uganda muli bameka abaavaayo ne mugenda ku situ okulaga obutali bumativu kyagula nnyi senta mu kamaze okumubba akalulu. Kyagula nnyi senta mu bamubba akalulu. Bameka abavayo okulwanirira obuwanguzi bwetwafuna obwetwafuna. Bameka abavayo. Bameka abavayo ne mugenda ku street. Kale mwinzi okubanga te mwavayo genda ku street. Kyagula isete mwaka olwe kagwa bamugalira mu nyumba bamwa house arrestinga okuma almost omwezi mulamba no almost miezi ebiri. Bameka abavayo ne mugenda ku street kyagula isete mba mute. Bameka abavayo nga ne muwoza free Bobi Wine nga bamugalide mu nyumba nga bamusibide wakawe nga talina kuvaawo bameka. Banne yukana twale mukoye sa chance gitwafuna twale mukoye sa chance gitwafuna senga twali tukitegede nti kyagula nyi senta mwazi twalina kugatta amanyi nga banna Uganda. Twaina kugatta bugasimanye nga banna Uganda. Kyagula nyi senta muye yajja kulabisa Museveni. Mukimanye nti binyo ye mutegedde. Nga twaita tubimanye nga kyagula nyi senta muye abizudde ku Museveni. Mubadde mukimanye nti kyagula nyi senta mu ye muntu asinze okuzibula masoga banna Uganda okulaga ebikya mu Museveni byakola banna Uganda. Gusoka webuze kyagula nyi senta mu bifonga tanaba kujja. Besi je yaliwo naye Museveni ndiyo yabadde kubunkenke nga sawo nyo kati bwali konga Museveni nga kyagula nyi senta mu yaliwo kubanga ye besi je yaliwo nga misho za wedding bali bazimanyi kakati ono omuntu yajjo obuzibo biwe ine yajjo obuzinga tali mu bali nga tali mu ntege kazabwe kyobola abantu bamutaddeka amanyi manji nyo bagala kumujjawo kyobola abantu Museveni atadde mu amanyi manji nyo kulabanga atattanere nnyali ebwelwe gwanga sako ne Uganda. Ashitegeera. Kyagula nyi senta mwatu laze ebintu bingi nnyo obuuki ebizibudde banna Uganda amaaso. Twali twebase. Naye tusoke tulowooze. Isinga essaawa zino senga kyagula nyi senta mutabaddeewo nga besi gye yakyaliwo. Mumanyi bimeka ebadde bigenda okuyita mu ggwanga Uganda. Mubadde mumanyi bimeka ebigenda okuyita mu ggwanga Uganda.
ibigende bigenda kuita mugwanga Uganda ngabe bigenda kuita soko tebeleze bulungi nnyo olaba Uganda yali nganga bweri nga fena fena tuliba siru ngabesije kumulembe gwa besije we yabererawo gusoko tebeleze sawa za kakati Bobi Wine yaliwo naye gusoko tebeleze besije senga yabadde akyaliwo mubadde mu kimaitino omutami kuba badde agenda kujjafuge nga tukyeba se tukyali mutulo Nayo kwa Bobi Wine bwe yajja utansi n'okulaba obusiri bwaba n'abasajja utansi okuyalayizinga obusiri bwaba n'abasajja ani yali amanyi nti muhoza asobola okunywa n'agangayira nti mutamivu musajja waddanga ani yali akimanyi naye Bobi Wine bwe yajja Museveni yatandika okurashinga Museveni yatandika okupakuka kubanga yafuna surprise yeita subira mbulamu bwe Museveni yafuna surprise yaita subira mbulamu bwe ye yali alowooza nti bagenda kujja nti atewaliwo omuntu ayinza kujja kuvuganya nti ajja kujja bwanaaba akoyo okufuga ajja kukwata bulungi ekimungu akye akisimbeo nakyo kijje kifuge kakati essaawa zino Museveni ali mukutuula obufoofofu bagezaako okulaba butya bwatunda ekimungu akye eri bannayuganda saako n'abakulembeza abali mu mawanga ag'ebweru kyova olaba nti kakati kigenda kimuwunya mbigere atambula nakyo buli waagenda kitambulira ku mugugu kyova olaba kitambulira ku mugugu kakati omuntu akyasobola okutambula ekitabo nga tasobola kuyimirira ku magulu ga bigwe gamba nti ayinza okubeera omukulembeze gw'eggwanga kweri kweri Kyagulanyi Ssentamu musajja yeerandiza yekka yekka njagala soke weebuuze Kyagulanyi Ssentamu okutandika okutambula mawanga gatambula okutuuka okubanga mawanga gyagenda bamwaniriza nga pulezidenti ani amukutte ku mukono okutandika okumulaga abakulembeza ab'ensi ez'enjawulo ani amukutte ku mukono ebyo byebiruma Museveni kubanga ye yali amaze okubibala nti ono mutabani gwe wagenda okutunda yagenda okumuddira mbigere mutabani we yagenda okukuuma omunyago kati essaawa zino Museveni akimanyi bulungi nti wali agenda kukuuma munyago byonna nabyo balwanidde okumala ebbanga n'ebbanga byonna bigenda kubayita mu mikono oshegera Byonna bigenda kumwita mikono nti talina gw'agenda kuleka wagenda kukuuma munyago nti n'ekimumwa kyabadde ali mu kutembeta abantu bakyagale nakyo kiremeddwa tekikina kye kiyinza kuzzaako tekisobola kwandaliza nga tekisobola kufumintiriza mwalaba akatambi Muhoozi bamutwala Russia Munange wa Uganda munane bauza nti abasu ne bagamba nti Kyagulanyi Ssentamu ali mukulonchinga filimu Muhoozi yali ali mukusinkana bakulembeze omukuu yetagenze kusinkana mukulembeze yali agenze mu ttamiiro lye Muhoozi yali agenze kuwenywera bidde ate abalasha mubategeera batya bwogenda mu rankings z'ensi yonna yonna abalasha basinga okukamulaka akabisa akakuba Era kyenkiwa Muhoozi yatuuka e Russia yasooka kunoonya bagutundawa yasooka kunoonya masogolero bwe yagenda e Russia yasooka kunoonya sogolero liriddawa masogolero gaago guliriddawa kyova laba abantu batandika n'okumwetavyo batandika n'okumukwata ku butambi nga yavuddeko dda bannayuganda era kino kano kyogere bannayuganda mbabuulira bannayuganda we are blessed nti eno yegenda okubeera enti ya Museveni mu resi ya Museveni tewali omuntu agenda kudda Museveni alakinga continuity mu bukulembeze bwa alakinga continuity nti Museveni yakoma okwagala nnyo obukulembeze munnange yayagala nnyo obwagazi bw'obufuzi n'atasobola na kuzimba muntu agenda kumuddira mbigere okitegeera teyasobola na kuzimba muntu agenda kumuddira mbigere kakati Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo olukati atansi okuvayo alwashingambo atansi okuzimba Muhoozi obubuki omuntu gwe yalina okuzimbirawo before Muhoozi abantu bandi badde bamwagala singa baali yali yamuzimbira before ne Kagame naye dikiteeta nga Museveni naye ayina omutabani nga walaba Muhoozi
era Kagame na ye aplaningo kulabanga azako mutabaniwe mutabaniwe nga yaddako na ye Kagame ne mutabaniwe ate bote bolisezza nya ate busiru bote bolisezza nya ate buumba tutu okusinga ate kubano bannaffe oshitegeera bana Uganda tuli blessed okubanga tulina omukulembeze kyagulanyi sentamu era mukigize mugane ye mukulembeze agenda okutukulembera soko tunuli mu famile ya Museveni yonna yonna no kale bonna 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 abali ku lusegeerwa Museveni muntu kigwayinza okugamba nti ono presidential material muntu kigwayinza okugamba nti ono presidential material ntia a ona atandiso ono ona yinzo okusobola okwata mu kasano Museveni baba avuddewo ntio na yinzo okwata mu ani ogabo te mugana kirifu ani soka mutulia bona bona wa mwete olode lwabogo ono mutunzi webiwo wolo Andrew Mwenda bawa Kenzo ani Andrew Mwenda bawa Kenzo yana kule mbere gwanga mama njovu oba ani chovula abantu bana Uganda tuli blessed okubanga tulina kyagulanyi sentamu okubanga tulina kyagulanyi sentamu ate kisoko oyo omusajja mugazi bannange mbabulira kyagulanyi sentamu omusajja oyo mwasirikira musajja mugazi musajja mugazi etamba kuye bana Uganda twesuneko twesuneko nnyo okubanga tulina kyagulanyi sentamu Kakati World Bank yaggalawo naye emabegako omwaka oguwedde ne ikopu nayo yaggalawo kuzimba omutumu gw'amafuta gwaggalawo pipeline nayo baagiggalawo pipeline European Union yagirinnyamu Museveni abadde n'enteekateeka nene nnyo esima amafuta naye okuva bwe baayimiriza okuzimba omutumu gw'amafuta Museveni atagala Museveni atagadde azunga ava mwene nsa azunga dda mwene azunga avena azunga deno asembye kubeera Russia duli yali Take duli yali mu Abu Dhabi yali simanyi duli yali Dubai nga agezaako kulaba yanga afumba fumba ebintu bye agezaako kulaba butya bwano nyaka senta akayiza okumukuumira mugundi kubanga Museveni yayina pulani nene nnyo nga yakusima mafuta gwe munna Uganda olaba tubona abone sawa zino nga mafuta gana bako simibwa naye soko otebeze mu nga mafuta gata soko simibwa olaba tubona abona mafuta gana bako simibwa naye tebeleza mu 7 nga tani soko ata ku sente ya mafuta olaba mu 7 yatabana Uganda nga tana ku ata ku sente ya mafuta tebeleza mu 7 nga tani soko ata ku sente ya mafuta bana Uganda bamekaba bagenda okufa Bana Uganda bamekaba bagenda okufa. Museveni nga akutte kugundi ya mafuta. Twabale tuli awo. World Bank nayo neggalawo. World Bank ebadde nsaale nnyo mu kuwa sente mu kuwa eggwanga lya Uganda sente. World Bank ebadde nsaale nnyo mu kuwa sente eggwanga lya Uganda. World Bank ewa buli nsi sente nga zigenda kuddukanya ugwango bagenda kuddukanya government naye mwami Museveni sente zabadde nga receiving for all along abadde nga azikozesa kulabanga atatta na banna Uganda nga abonyabonya banna Uganda nga asiba banna Uganda World Bank yaggaddewo Museveni bwe yavuddeyo n'akola ebiwandiiko mwabirabyeko nga yeekazaakaza ng'era bw'omanyi omuntu afukaana aba ng'ali mu kwekaza okitegeera kaakati wenjogerera olaba World Bank yaggaddewo International Monetary Fund very soon either guno omwaka nga tegunnaba kuggwako oba ku ntandikwa y'omwaka ogujja Oshitegeera World Bank yaggaddewo naye nkubuulira munna Uganda
kukirizo bagana kuntandi kwa yomu wako ugujia oba kudonga teguna wako ugwako ekitongole cha International Monetary Fund mugenda kufuna mauli la agesanyo ogambo tia mugana angu Red Zone ne Paul Isoba batumideko mbabulira kyagulanyi senta mu president of Uganda yavayo na agama anti mu 7 yere mezambu kule embeze na yagenda kujifuwanga achiza munda te yakomoku navayo na agama anti agenda kutema buli kasuwa konna agenda kutema buli kalandira konna bana Uganda basinga ne babone bagama anti oyasaga bana Uganda basinga ne babone bagamba oyasaga oyali mu bibye oloko abali bakyamwali ambiri eri emyaka abiri emabega nga bakyamwira simanyi mubanda simanyi munyiwanjaga ne baloza tino byakosaga kuchagula nyimbya yoga yemeke byakatuukirira paipu ya mafuta hiyo yaitao bajiri nyamu yajiri nyamu amafuta gote gagenda simibwanga mu 7 kwalimba bulira tegagenda kusimibwa ejo kyagula nyisenta moya chikola bulungi nyo ne chigwa World Bank chagula nyisita muna ya jikozeko echo nachone chigwa sigamba nti chagula nyisita mubi nebintu abikola nti abikola utagali za Uganda nedda sigamba nti chagula nyisita mu binebintu abikola nti tayagali za gwanga chagula nyisita mu sajja yagale gwanga liye na yengo na asura na chemalira yenna soko oteme milandira jajja senti mbabulira soko oteme minandi ya jajja sente kubanga ekiwezao dictator gabira maja oshitegera eyo kijja ko dictator obe ekiwezao dictator gabira maja mulo kakati gwetebe za dictator ngatachafuna sente zidukanya milimuji of course kabaka weddemu kati kyagula ni senta mwe byaliko byali mu kukola kezo nteka teka zaliko kakati na ye mu 7 yali aloza nti agenda kujja Bobby Wine just agenda kujja atumegereze mwao atusanyuke sanyuke mwao mu 7 ye jja kole nteka teka zenga bazenga kole bine ebidale bya nga bazenga akola bi coalition ebidaleze byo bufuzi ebina bya na ye ye mu 7 yali aloza ati ne NUP oba people power na bagenda kubagula banabia fuza habari kuwa position mu 7 ya liyalo uoza tinabewa wakenda kubagula nga waguza haba DP haba FDC boy haba GMO cha wede haba UP sabo ya haba jamuna na jolo ni chigwa haba anti wanecha mugisha mtu sumanyi anti mugisha mtu awunautu haba tegira viva mu kakati bionewe nene ya biku watanabite kamu mkwa waze nebye gata ku 7 kati wanewa wanyesechi binechi kati bonna balwanyisa omuntu ogu kyagulanyi sentamu naye mujjukire mbabuli mujjukire mbagamba nti omuntu yenna yenna avaayo n'atunuza omudumu mu kyagulanyi sentamu gumanya nti omudumu okutunuza mba na Uganda igwe okuvaayo n'otunuza omudumu mu kyagulanyi sentamu oba togutunuza mu kyagulanyi sentamu oba ogutunuza mba na Uganda ono muganda waffe alieni sikini echa mtu seko mwachitegede kwa agala kutunuza mudumu mumukule mbeze we gwanga kwa agala kutunuza mudumu musubi ya Uganda kati aliruddawa biebya mtu seko mwabitegede nga nechivule chiyata dena echa abadde masaka mchile chikesezo lwairo chafulo pinzi nenga chavude kuchi kwa agala kuwala mpa subi ya abadde Uganda mubadde mchimanyi nti ekivulu kya kimenke kya floppies kya tegese masaka mwalabye ko kubutambi obo ekivulu kya floppies for really just within one week kubanga botunulira saga ya alien skin eba na Uganda tena bana kuweza ya demezi ejiwe tena bana de nokuweza wiki sebile ku social media naye bamukubye da yavudde yoda cha alien skin wabadaga ne mabega buli omu abadde nga ajjuza nga abantu bayayanira muyayanire bwe yagenze masaka kya floppies emberebezi yavudde kuki kwagala kuwalampa ngoma nene kwagala kuwalampa ngoma nene kakati gwe mu 7 yakugula aguze ebibiina byonna naye nga tageti yaabwe ya kwagala kulumbagana kya
Chagulanyi sentamu. Bagamba lumba chagulanyi sentamu at your own risk. Chagulanyi sentamu omulumba. Kubibiri ofuna kechi. Ofuna kechi. Chagulanyi sentamu ayinebi ntubibiri. Osobola kumujja kechi kwa diwabo sobola kumujja kwa omukisa. Kisinzira kutyabuzi. Kakati gobojja mungeri yoko kanya chagulanyi sentamu. Subira yechi kwa limuchogendo kubuka yonacho. Subira yechi kwa limuchogendo kubuka yonacho. Bojja mungeri mumbere nungi ngoze wa chagulanyi sentamu. Mutima mulunja wa mumbere nungi nebili ozo vyo vizimba. Subira yomukisa. Bamekaba good day. Ngabavu machagulanyi sentamu. Bameka bali obulungi nga basalawo okustandinga ku mazima nikyagulanyi sentamu. Kakati nno Museveni kyo kyatamanyi. Ekirala Museveni ayina ekintu kyatamanyi nti revolution bwebeze tosobola kustopinga revolution n'omulundi n'ogumu. Enkyukakyuka bwebeze tewaliwo muntu ayinza kustopinga nkyukakyuka. Osobola okukola byonna by'okoze n'ottabuse abantu basubira mu makomera abantu bagonya ne zibalya naye sikiyo tosobola kukyusa nteekateeka za revolution. Kati ekyo Museveni kyatamanyi. Yalowooza nti byonna byali mukola okutta bannayuganda okusiba bannayuganda okukola buli kikyamu kyonna kyonna ku bannayuganda munnange yalowooza nti asobola okutuukyusa enteekateeka za Katonda. Tekisoboka. Tekisoboka. Okitegeera, tekisoboka. Osobola okubatta, n'obakola ki. Naye tosobola kuddamu n'owebasa bannayuganda nga we baali beebase. Tosobola kuddamu kubeebasa. Abantu bayinza okuba bayite balaba bubi. Museveni bayinza okuba bayite bamulaba bubi. Naye for the moment Museveni yatandika okutigenya essuubi lya bannayuganda. Ebimu ku bintu ebisinza okukyaya Museveni biringa ng'ebintu bibiri kulumbagana Kyagulanyi sentamu ng'agezaako mu ngeri y'okugulira abo abavuma Kyagulanyi sentamu. Ekirala kwe kuwala mpate ng'ome esinga okuba ennene mu ggwanga Uganda nga yaani esimu linnya Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Oyo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Eyo byebimu ku bintu ebisudde Museveni. Museveni bamulaba nti akyawo naye Museveni takyaliwo. Museveni takyaliwo. Ekyo mbabuulira era mbawa essuubi nti anytime from now bannayuganda mwenna abali ku kyeyo nga muwangaya nga temuli mu mbeera nnungi tayimu yonna tugenda kuddiika. Ssaawa yonna tugenda kudda ewaka. Okay. Eyo nga nvuddeyo kakati bannayuganda mwavuddeyo ne mulaba omukyala Anita Among Mama Lususu mukyala Carolite yavuddeyo nakola pate mu makaga amapya ge yakagira ge yakazimba ge yakakola ki wenjogera nti bannayuganda bwe tunasigala nga twebase ssente y'omuwi w'omusolo ye ekyagenda mu byaddala. Bwe tunaasigala nga twebase ssente y'omuwi w'omusolo yo ekyagenda. Sooka otunuulira amaka g'omukyala oyo. Ge yazimbye. Ssente azijja wa? Ssente y'omuwi w'omusolo bannayuganda. Toyinza kuŋŋamba nti sipiika ozimbye amaka. Naye nga bw'ogabalirira obulungi ssente ezigazimbye ng'osobola okuzimba zi health centers. Mbabuulira ennyumba ya Anita Among eyo. Ezimba eddwaliro. Ezimba health center 4. Naye bw'otunuulira mukyala w'e Bukedeya. Yazimbye amaka gatunulanga muntu. Naye sooka mutunuulira amalwaliro agali mu kitundu kyakiikirira. Amalwaliro agali mu kitundu kyakiikirira. Kyovula bannayuganda mbagamba nti bwe tunaasigye tunaakoma okusigala nga twebase. Gago. Gagamba kika. Gamama lususu. Gali Bukedeya. Naye ng'abatuuze ba
ayo bakiikirira tebalina yadde LS Center 3. Bwetunya LS Center 3 eriyo oyinza nokaaba amaziga naye nga laba amaka laba amaka naye ng'abali ebukedde labamu basula nanjala baawo yayisa abakungu bonna bonna bajje babeerewo ng'ennyumba egiranga nga aggulawo amaka ge sente y'omuyiwo omusolo gye batadde kugana amaka sente y'omuyiwo omusolo gye batadde kugana amaka bannayuganda mubadde mwebuuza ekirala lwaki sports lwaki ebyemizannyo mu ggwanga Uganda byonoonese mubadde mwebuuza lwaki ebyemizannyo mu ggwanga Uganda byonoonese zino ze zimu ku nsonga eyo nyumba gy'olaba eriko sente y'amago sente zonna zonna ezibadde nga ziyita mu federation y'ebyemizannyo zonna ziggwiridde wano esawa zakati okutuuka okubanga ne ttiimu y'eggwanga Uganda ya Uganda Cranes tesobola na kukyaliza mipiira waka nga basobola okuvao ne bakola posti nga bagamba nti Uganda Cranes egenda kukyaza Rwanda mu kibuga Kigali. Okitegeera nga Uganda egenda kukyaza Rwanda ekigali e Rwanda naye nga ye Uganda Cranes magogo nono omukyala Anita Among'o bakoze kyamannyo okusula ebyemizannyo bya Uganda era abantu abamu kubasudde ebyemizannyo by'eggwanga Uganda kuliko oyo mukulu Magogo n'oyo mukyala we Mama Kizigo. N'oyo mukyala we Mama Kizigo nja kola kunoonya weno mbalage AC Centers eziri mu kitundu ekyo omukyala ogyakiikirira awo bengenda okubagambira nti gwe munnayuganda senga tunasigala nga twebase tusigale nga twebakidde ddala aho bagambira nti bwe tunasigala nga twebase tusigale nga twebakidde ddala gutebereezaamu oli memba wa paliamenti abantu b'okiikirira naye nga n'eddwaliro eddwaliro lyolina mu kitundu kyo ng'abantu tebasobola kuzaalirayo ng'abantu tebasobola kuzaalira nga tebasobola na kufuna bujjanjabi naye nga gwa amaka g'ozimbye ogenda kugasula mu ggwe baawo n'obwana bwo bubiri naye n'ozimba olubiri n'ozimba olubiri sente y'omuyiwo omusolo bannayuganda mbabuulira bwe tunaasigala nga twebase tugenda kutuuka okwerya enkuta tugenda kusigala nga tuli mu mbeera mbi nnyo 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 okitegeera eddwaliro limbuze naye ngenda kulinoonya ngenda kulipositingayo mugenda kubiraba mugenda kubiraba so eyo nga nvuddeyo bannayuganda Mama Lususu sente y'omuyiwo omusolo yonna yonna sente ze babbye eggwanga ze babbye oyo omukyala nno munnanga agamaka weewuunye balina sente kyokka ate kisinga okuwasa ennaku nti n'akatonako ke basobodde okuseevingawo okuwa abanaku ate bennyini nyinyini bakabba okitegeera ate bo bennyini munnanga ate bakabba oyo omukyala y'omu abadde mu ssaga oyo Anita Among'o y'omu ku babadde mu ssaga z'okubba amabatiga ekkalamojja naye nga soko tuye gwe amaka g'ozimbye otunye n'amabatiga abakalamojja bobba abakalamojja bali mu mbeera akiikwe ikweri osooka otunulira amaka g'abakalamojja abakalamojja bali mu mbeera mbi nnyo wabula osobole n'okubba akakatona akaawe ke balina osobole okugomolomola oguyumba hmm?
Chovula banze tuba gamba vana Uganda. Butuna sigalanga tuwebase. Museveni chakula achikole kubanga. Tuategele chizibu cha Uganda. Nituchitegela bulungi nyo. Mwachifoche okusu nukujago chizibu cha Uganda. Tusigande tuchiebase. Kakati wetubanga tusobole kulaba abantu abo nga bakola ebintu ewebi chukusente yome uomu solo. Nitusigalanga tuwebase nga tuina jade chitukozi. Zeni kakati ya Museveni wadembo kukula biyakula kwa tule meduo kutegela cheche kukula. Kubanga tule meduo kutegela cheche tuweke duo kukula. Tule meduo kwa cheche tuweke duo kukula. Heyo mvudeo kakati. Umkule mbeze guanga. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ali mu convention mu kibuga Washington mu Washington DC mwenna abaabaddeyo abasobodde okubugiriza pulezidenti waffe abasobodde okumuwelokaminga abasobodde okumuprotectinga naye eno message njagadde njiyiseewo abantu bangi nnyo abeetoolodde pulezidenti naye sigamba nti bonna emitima mirungi sigamba nti bonna emitima mirungi. Mwajukere mabega kawo nti waliwo mission ebadde eri mukutambula mu Boston. Waliwo ekibadde kiri mukutambula. Mujukira bulungi nnyo mukulu Katabazi n'omukulu Jim Muhwezi babadde mu USA babadde USA babadde mu America nga waliwo ekintu kibali mukufumba. Kakati gona munna Uganda ng'omanyi nti oli kusegerwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Mufeyo nyo kulaba nga tewali yadde akazi waka mutuuka ku. Kubanga senga wabera we kituuka ku Kyagulanyi Ssentamu. Tukimanya ali mikono gyammwe. Senga wabera we kizibu kyonna ekituuka ku Kyagulanyi Ssentamu. Mwe abavunaanyizibwa ku ekyo. Ife Kyagulanyi Ssentamu twamubale taliko yadde akamogo. Naye waliwo mention ezibadde ziri mu kutambula. Okuli Jimmy Katabazi omukulu yabere South Africa. Omukulu yabere South Africa Jimmy Katabazi. Walo entume badde bali mukuzimba. Emabegako Jim Muhwezi abadde yeyo. Nga ina abantu bali mukusisinkana tenga n'abamu tubamanyi bulungi nnyo nti bagundi ba NUP. Nga tukimanyi bulungi nnyo nti abantu abo bantuka kyuka babadde nga basinkana abantu baneno mu nkukutu. Twavaayo ne tulaba omukyala gwe bayita Morini. Omukyala oyo Morini nga yakulira. Nga yakulira. Aba People Power. Mu bendobero lye Boston. So, abantu abo bannaye bannayuganda ddala mu abali kusegerwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu. Mubeegendereze nnyo. Tetubagoba, temubagoba, temubakolako obulabe, temubakolaki. Wawula mubateekeko nnyo amaaso amoji. Message ya Kyagulanyi Ssentamu yawadde eri bannayuganda mwenna mwajulidde bulungi nnyo teyetaagana kuddamu kwogerera kubanga ebigambo by'abadde ayogera era nakati byakyajogera takyusangako mu bigambo bye ebigambo byonna message yonna gyawa ya munnayuganda gwe kuzuukakola kyetekeddwa kukola. Tegeera Kyagulanyi Ssentamu gyali enkwezenge nnyingi nnyo ensolima nyingi nnyo naye tuina okukola kyetuteekeddwa okukola tuina okuprotectinga Kyagulanyi Ssentamu president waiswa mufumbiro obuvunaanyizibwa buli mu ngalo zo waiswa mufumbiro obuvunaanyizibwa buli wuwo okulaba ng'omukulembeze w'eggwanga kuba yatambudde naawe okulaba ng'omukulembeze w'eggwanga nga totuukako yadde akantu konna. Nga tatuukako yadde akantu konna. Naye nga baba mwenna basobodde okubeera mu convention eyo kuba kimanyi kyereka ndooza ye convention esembye muguno omwaka okubeera mu America eya NUP era ka yesembye muguno omwaka kuba tuli myezi egifundikira omwaka. Kyemmanyi convention ezisigadde ziyinza okubeerayo omwaka ogujja. Convention endala ziyinza okubeerayo omwaka ogujja. Naye nga kyemmanyi bwe mbanga I'm not mistaken ono yaka yesembyeyo. Naye mwenna abasobodde okweteeka kubiteekamu engatto ne mugenda ne mubeera okumpi ne pulezidenti
Mwena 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 basobodde okusanyukira mune president mwakoze kyamanyi nnyo. Mwena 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 basobodde okustreaminga emikolo gyonna gyonna oba basobodde okukavalinga byonna byonna byabadde mu convention. Mwena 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 mwakoze omulimu gwa ttendo. Kakati nga nfundikira Bannayuganda mulaja katambi ak'omukulu Eddie Muzaya bw'avuddeyo ne yeesitula n'agenda ku kitebe kya NUP. Emabegakawo Eddie Muzaya yeesula bulungi nnyo n'agenda ewa Salimu Saleh. N'agenda ewa Salimu Saleh n'akola byakola n'akola byakola era nga mu bikubye yakola kwe kuwaayo amannya g'abamu ku baana oba amannya g'abamu ku bantu abali mu diaspora naye nga bankyukakyuka. Eddie Muzaya ebimu ku yawa Salimu Saleh mwe mwali okuwaayo amannya agaali gakwata aba amannya agakwata ku bantu bonna abakola emirimu gyabwe ku social media naye nga bankyukakyuka. Gwe mulimu byebimu ku Eddie Muzaya bye yakola era mujjukira bulungi nnyo nti Eddie Muzaya olwamala okuwaayo amannya kugawa Salimu Saleh waayitawo ennaku zaali ntono nnyo. Faziru Mayanja mujjukira bulungi nnyo. Faziru Mayanja ne bamukwatira ku airport Entebbe naye nga tukimanyi bulungi nnyo nti kumanya Eddie Muzaya ge yawa Salimu Saleh kwaliko amannya kwaliko erinnya lya Faziru Mayanja kwaliko n'abalabe sitajja kwogera wano kuba listi njirina. Kubanga listi njirina naye omukulu we bwe yamala okuwaayo amannya ago eyasooka okugwa mu mbi yali Faziru Mayanja. Mujjukira bulungi nnyo ebiseera bye bakwatiramu Faziru Mayanja. Oyo omukulu ye yawaayo Faziru Mayanja oyo Eddie Muzaya. Kakati olwaleero akatambi kafulumye yeesitudde n'agenda mbu agenze ku kitebe kya NUP okuggyako nga bantu mmwe mutunoonyaako minoko okuggyako bantu mmwe nga mutunoonyaako ntalo nantondo. Eddie Muzaya kiki ekikutwala ku kitebe kya NUP ng'okimanyi bulungi nnyo oli mu kutembeeta muhoozi, ng'okimanyi bulungi nnyo oli mu kutembeeta Museveni, ng'okimanyi bulungi nnyo oli mu kutembeeta abo ate abali mu kutulugunya Bannayuganda, ng'okimanyi bulungi oli mu kutembeeta abo abali mu kutulugunya Bannayuganda. Akatambi ako mukalabye. Eddie Mutwe akoze kyateekeddwa okukola in a professional way. Akoze kyateekeddwa okukola era Eddie Mutwe I salute you ku ky'okoze. Totaddewo mbeera osobodde okukwata ensonga za Eddie Muzaya kintu kikulu. Tewali amutuusizaako bulabe, tewali amukube yadde oluyi naye Eddie Mutwe amugambye mu bulungi n'ababaddewo tambula ove waneeno. Ekibadde kimututeyo ki? Ekibala kimuntu te ku kitebe kya NUP kiki? Bana abantu bajja just kutuka ettabu kesi babazze kutusunga busunzi. Toyinza kubanga oli mu kutembeeta mu MK project. N'ogamba nti at the same time mbu atozze ku kitebe kya NUP. Nkunguze kukola ki? Nguze kukola ki? Eddie Muzaya ku kitebe kya NUP fede tukyadiringa n'abajiga tukyadiringa n'abasiru tetukyadiringa n'ansolima fe for the moment we tukutegeera nti oli munyampi oba toyina kyoyagala ku kitebe. For the moment we tukutegeera nti oli munyampi tetwali agenda kuwaniriza ku kitebe waliwo n'abamu nga baali bafuutu soja baayita abo bemulaba abo. Ettayimu egenda kutuuka nga tebakyajja ku kitebe. Okitegeera for the moment kwogezaako n'osalawo n'ogamba nti kati nze nsize kuluga lwa sitaani ngenda kusavinga sitaani suubira nti Bannayuganda nabo bagenda kuva ku saidi yo bagenda kukwata saidi endala. Gwe suubira nti Bannayuganda bagenda kuva ku saidi yo bagenda kudda ku saidi endala. Kakati gwe wonna agezaako okwesiriwaza ng'ogezaako kuva ku ludda lw'abantu ng'ogezaako kukola ki tosuubira nti ku kitebe kya NUP ogenda kujja bakwanirize. Eddie Muzaya ye y'ensobi gy'obadde okoze toddangamu n'ogikola.
eno time je tuliko buli mbuze ina kudda ku nkondo yayo. Eno time je tuliko si ye time yokubera neutral musima nyinja kubera keno MK project at the same time zijembe keno people power neda. Esawa ya kakati buli muntu aina kubera mulaini ye. Esawa ya kakati buli muntu aina kubera mulaini ye. For a moment fikasatu kimanyanti oli munyampi nti odilinga nabali abanyampi obato nacho inza kutugamba mwalali obato nacho inza kutugamba edimizaya ebifemu byogenda mu wegereze bifuchi byogenda mu abantu baba inako obusungu bwanja ulo bobango manyinti oli buloga wa NU omgomanyinti oli buloga wa NRM bobo manyingo nti oli buloga ngotembeta nsonga za MK project ngotembeta nsonga za Museveni we wale mu Uganda we wale bitundu mbyo taina kuyitamu bako we bitundu mbyo taina kuyitamu we tuogere sawa za kakati olaba sigamanti alien skin nti buloga ne we njogera alien skin tacha asobola kuyita wa kiseka. Alien skin tasobola kuita wakiseka mbabulira ba bwaba mugezi kala aite wakiseka bwaba mugezi agenda aiteke wakiseka alien skin bwabanga uri musajja kala agenda aiteke sikosovo agenda aiteke mugeto zeka sokoso bwaba uri anga musajja agenda aiteko kale muzebu ayisi esawa za kakati. Mwe bantu mwa abasalawo ne musupportinga Museveni. Mwe bantu mwa abagezaako ne musalawo ne mwefula ndi mwekudukuluda lwa bantu mwa bapretenders amwe. Banne Uganda bagenda kubakuba. Banne Uganda bagenda kubakuba. Era gwe Edimiza yankubulira. Edi mtu toba kumusanga ku kitebe. Toba kosanga Edi mtu ku kitebe bandi badde bakunyiga biwundu. Bandi badeba kwenye gabu biwundu. Musoka mchimanye mwe. Before nga tunaba kuvayo kugenda kwenye jinga bantu. Soko tebelezi. Soko webuzi. Abantu wengende kwenye jinga. Boba limumbe ilachi. Esawa ya kakati percentage esinga mu Uganda. Enyigiri zibwa. Esawa ya kakati mu Uganda. Percentage esinga. Elimu kunyigiri zibwa kuwechikecha waguru. Abantu boba limumbe ilambi. Bovayo nogenda mu Northern Region ojja kutuka mu bantu mu Northern Region ngembeera mbi nga nokutusa obutusa omubadde mu ddoyo balina kumuvugira ku birubalo chokanga ate sente zandi badde zikolezo sente zandi badde zikola amalwali zandi badde ziteka amadagala malwaliyo ate mu edimiza yazi babasasula ate okulaba nga ate muvuma kyagolanyi sentamu kati mu abantu mamba subira kubanga bagenda kuba welcoming abulungi. Sente zandibadde zikola ezandibadde ziyambe ezimu kugundiza eggwanga Uganda okubake okuteeza services za Uganda Museveni azikwata n'azibawa musobola okuvuma kyagulanyi setamu mukakkanyi kakati gwe tebereza abo banna Uganda abadde bateekeddwa okufuna services ezo obasubira bagenda kubaniriza mu mirembe oza bagenda kubaagala oloza bagenda kubaagala oluza bagenda kubaagala. Eno ye time buli mbuzi ina kudda ku nkondo yayo. Buli mbuzi ina kudda ku nkondo yayo. Bantu bangi nya bajja kukitebe kya NUP nenga justice zininga ngaso lima bazze kukeneka. Bazze kulaba kiki ekiriwo. Oshitegeera. Mujja bunjuka yabulunyu ne jajja ichuli kale jajja ichuli yem kama muumuze minimbi mujja bunjuka ne jajja ichuli jajja kuchitebe cha NUP ne yite bamukola ko ya dobulabe te bamukwa kubanga ichuli bolde bali bamazo okumutegeera ndi aweva machi ali kusaidia abali abanyampi ne yate yafisanga wakadde najje nayogera ku nsonga ezirimu banna Uganda yensonga lwaki nti ichuli yite bali nache bamukola ko mujukira bulunyika nokanakana kasimanyika katumba simanyika katumba oyi emabega kawe nako kabade kuchitebe cha NUP
Sumanyi kakatumba oye. Na waka bade kushitaba cha NUP nga jakasiniki lebi nyo. Nyinga tuchimanyi bulungi nyo. Nti Museveni ya yaka wasente kugendo kubwa ila wonga chidami. Mkalumbu akagwa. Museveni ya yaka sasula. Kugendo kubwa ila wonga chidami. Okugenda okujuliriza omuwendo. Ife ku kitebe kya NUP tetwagalako bantu befuula nti bebamu ku ffe. Nedda twabakoowadda. Twabakoowadda. Ekirala, bw'oba ng'omanyi nti oli wa nkyukakyuka. Bw'oba ng'omanyi nti oli wa people power. Naye ng'oli aganaga ng'okyazunga odde eno, ng'odde eno, odde eno, odde eno, odde eno, odde eno. Weetereze ng'obudde tebunnaba kuyita. Olina okwetereza ng'obudde tebunnaba kuyita. Eno message njagala egenda eri muganda waffe. Bobby Yanga muganda waffe tetukulinako tabu naye weetereze. Bobby Yanga kati sawaza kakati. N'ebintu by'opostinga ku page yo. Olinga ng'agamba nti waliwo akugoba. Ani akugoba? Video z'oli mu kupostinga ku page yo olinga ng'agamba nti wali wa kugoba ekitufu Bobby Yanga biki ebitufu byoli ife twakoowa ensolima bwe bibanga bitufu nti Bobby Yanga gwe omu ku bantu abawaayo abaana ba NUP ne babakwata muganda wange ogenda ku kifu wange okizza munda. Ogenda kuchifu wangu ochiza munda kubanga abantu bakowu. Atefu da umi kastaba kumanya nti obadde oyo kulusegerwa presidenti. Na yenga otulira munda nga musege. Banna Uganda bagenda kuyisa bubi. Kubanga obanga atagezo obanga ageza yako okujjawo essuubi lya banna Uganda. Obanga ageza yako okwagala okujjawo essuubi lya banna Uganda. So, n'olwe ensonga eyo, Omukama Katonda, abankuumire, Ssaabasajja Kabaka wa Buganda, Omukama amutukuumire, ne Kyagulanyi Ssentamu, Pulezidenti wa Uganda.